sena kunyanja ngulina gubuno wala mare awinzo kwebuza lwacho luyimbo lo lutaddemu nga ye video yo jolengero mchalo ya yakolanga video vixini ye mwana mwala Kamira gwetogerako chemanyi wolabira video eno chemanyo labikoli bulunji era nawe munange hatali mombera nunji katusabe katonda benga atera akutereza akudabirize akususe otelere na inga mwebali emirimu gye mutuse zake engalo mu budde bonayo mukoleramu na mwebali kubanga mugenda maso no goberera buli kiba kitambula nate mu gwanga Uganda okusinzira ku mukutu guno gumbera ko tetugenda kulwawo bakulandaganyo isonga eri mu diro gye tuyinawo mukadde kuno amawulire ge twakafuna nti mutabani wa yigo mugenzi kati omusumba Andrew Jengo ali mu mbeera ya duka duko baya bunkenke olwa sente ezimubanjibwa sente zino nyingi nnyo era ogenda kubanga ozitegeera zajja zityo kubanga zimuweebwa ani azimubanja kiki ddala ekivuddeko kubanga essaawa zino bazimubanja mu ngeri bwetyo emboozi eno egenda nayo eranda ku mikutu naye ekituufu kye kino ku information yeno mutabani wa Iga omugenzi kati bamuyita Jengo Andrew iranga kati ya dukanya ministry ya Iga Revival Christian Church ye Kawala mvubuko no achali muto nnyo ali myaka wakati we myaka 24 kwa 23 wao je myaka jalimu iranga yalinga omuntu omukulu gukwasaganya ABS wamune church ye Kawala eya Iga okubanga runninga abaddeko mawulire mabega kawo bingi byali bimwogerako ebyokubanga bakani ebyobugagga byavayo nga kimbo kojja kimbo naye yali amubanja sente sente eziwerera ddala nga mulimu n'ebyamamotoka kwegamba abadde nnyo mu kutoba obulamu bukyanga muzeeyi we ava mu bulamu bwensi oba bukyanga muzeeyi we amulekera ebyobugagga bino byabadde runninga so ne chache ebadde yanafuamuko mu kuweereza nga abantu enamba yeesalira ddala oluvannyuma lw'okubanga ne TV bajijjako zi decode ndala niyesigala ku Star Times kaku decode ndala zonna zonna tekyaliko mbeera kye yaviiriddeko kino omuwala ono Kamira mu bumpimpi ajja ky'okubanga abanja Jengo Andrew Kamira business woman oba business lady mukyala ayina bondi y'emmotoka erisaidize mukono ayina bondi y'emmotoka atunda mamotoka hatera nga mukyala musubuzi mu ngeri emobe ndala omukyala ono yali yagaddeko kone mmeya weruweru bwe bayita Chris Jones era nga oyinza okwebuza lwaki oluyimbo olwo lutaddemu nga ye video yo gyolengera omukyala oyo yakolanga video vixini ye mwana muwala Kamira gwetogerako era gwe tuli mu kunyumyako oba okwogerako ye emboozi eno yo mukyala oyo yabanja Jengo Andrew oluvannyuma lw'okuba nti omukwano gwabwe tegwawanganyo ne Mayor Chris Jones bwatyo yeegatta ku ABS mu kwegatta ku ABS naaba nga atafuna kye twandise program bagiyitanga Love Zone yagikolanga ku ABS we yatambuliranga ateera najja alyokamanye omwami gwe bayita Jengo And Right Now kigambibwa okusinziira ku statement z'omukyalo zaayogedde nti Jengo yamuwolanga sente ddanga n'omugenzi akyaliwo Yiga kitegeeza ebbanga liwanvu muko obukyanga batandika okubanga bakulagana mu ngeri ya sente yamuwolanga sente naye nga Jengo bamuwanga nga ne Jengo asasula n'amala nazzaayo so embiranye weevudde weewa embiranye evudde ku sente zino ze yasembayo muwola Jengo yagenda mu mwaka gwa 2022 namugamba nti namukwa ebizibuzibu byenjagala okusootinga oba okugyawo ne neetaagamu ku buyambi bwa sente namugamba era nti agenda kukola ki agenda kuzimuddiza bwatyo Kamira n'akwata sente n'azimuwangira omuntu gwe bazze bakolagana mu ngeri y'okubanga bawulaŋŋana aba bayambibwako mu bizibu yamuwola obukadde 28 n'ekitundu sente ze yamuwola mu mwaka gwa 2022 wazira ebbanga lyajjanga lyetooloola Kamira ono nga agezako okubanja sente sente tezikutuka tezivaayo tebitambula Jengo yeebuzaabuza n'asalawo agende ku polisi agenda ku polisi n'asana n'agulawo musango ne basooka ne bagenda ne bakola endagaano bwe bakola endagaano Jengo ne balagaana ebbanga lye banaddayo Jengo abenga asasula sente nga bamuwadde ebbanga mu ndagaano eyo gye bakola ebbanga erinaaba limazwayo sente zino ze bamubanja wabula ebbanga lyatuuka ne liggwako mukugwako omusumba Jengo Andrew
Naba angata respondinga. Omuchalo nageza kwa mkubira ama simu. Ngataga kwa atageza kwa waka umitinga. Amugamba ndi muchalo. Siri uo. Bintu ntuwe bitu wenga muambia. So muchalo adayo kupolisi. Yenansana. Na wagamba bane banga diagwa kwa na esente zinakulachi. Yelo mtu yebu zabuza. Ni wakubira jenga je kupolisi. Jengo chiyakola ya wele zuba ya sindika sekretari we. Na mtu wa mudirida. Kumsonge eno. Agende abenga ate aji respondinga kwa. Bichari bingi nyo wakubanti jengo nga ye saidi ye ensonge eno tugezeza kumufuna na ye alazena agama anti ensonga zo mchari yo mpamvu nyo kwa tumukubide kunga agama ensonga zo mchari yo mpamvu nyo na ye nga nagama anti within any time ona kurencha aja kubafuna responding abenga ate atubuli ekitufu ekikwatagana ku nsonga eno okusinzira ku nkolagana y'omukyalo no ne jengo tugezaako okulaba nti babayinawo enkolagana gye bayinawo bawangeri y'omukwano wabula omukyalo clarifying n'agamba nti jengo mwana muto tasobola kubanga mwagala so yembozi ekyaliwo right now nenga atamanyi bulungi jengo bamunyudde y'omwana wa omugenzi pastor Iga Augustine nyini EBS eranga pastor Igono ye musajja yatandika revival band omali wa magika yimaba nabyo mukazi bonna so ye history yobetu so katwe ngeri jibina gwe nako lecha tugenda kubanga tukola ko follow up kumuchalo tumufune tuogere mu naye era kumukutu sigalako tujja kuba tukuweleza. Kolo kodyo winja uno teka mu science chemistry tuino kubala oh kwata